Today was a beautiful day. Njagalat nyumye munawe. Natunuli domuntu gwene gombanga. You're the person I prayed for forever with. Watambo deno nyuma. Masiga negamva mumaso. Ngankutunulira ngasiku malaya. And I said, this is what a blessing should look like. I'll go places you will want me to. Darling, now get angry with your lager. This is my promise to you. Ntinkwagala. When you fight, what will be when I? Nagenalwananga kulusegelero. That is my promise to you. Ntinkwagala. Nakwagalanga. I will be loving you. And that's why I just said I do. To forever kubanga. If you are excited, keep quiet.
No, I don't. Let me ask Vivian the reason why she must get married to Joe. Inshallah, we have the care of your marriage and
Batia Jolly Joe Rakubanga toli toba deo chari mukahani munao ne naba den kwetaga dala tumanye wasanga wa the beautiful Vivian ne Vivian yasanga wa the handsome Jolly Joe nsasira abana bagenda okufa obulungi bubalume wano ne wano ne wano ne wali ne wali abana batumuli balungi nyo kagamba olaba Edith akiriza Edith naba chwankutumide konyo ola akiriza obulungi bwamwe ono mwana ya singo okweronda wano wano na ya akirizant mwachi kubia okay mbakulisa yonyo mchachi abana batu bagenze mu gardens Vivian ya chusiza gown from the off shoulders na yambala Cinderella sorry na yambala long sleeves ngazina sequin ezita kumikono atenga wansi mermaid. Na vika ulunji nyo njini dana. Yakoze bidi ebidi royo ebiedi ebueru ka veil ke ne kajanga kamu goberera mpola mpola mchitiwa. Na magambi mvidi yako ese zaka human buno wakilas of course. Yako ese zaka human bidi ebida lebi yongerako idithia bimanyi. Edith abimanyi bulungi but yakwesezza ka human hair teyanyodde nyodde kusamu bimuli kugenda mu saluni banyole wano bazze wano basibe bakole batya kabadde just free nabeera simple but very beautiful abasigadde bo basigadde nga bwe bali kakati mu gardens bana abaana abawala bayambadde olive green era neba joininga ba maids bano ba flower girls bo nebafuka ba flower girls after church. Samanyi urachi bachikoze mwibati. Na ya tenze chanyumi denyo. Tuyingira reception. Omwana watu. Aze akola theme ye. Ngabwe mwala ba mkwanjula. Bako eseza asparagus. Nyo to make this event natural and very vibrant. Abantu bamanyi de artificial flowers. Nositunu ilangaziri all over the place. Nebo bo ina muka sente, genda for natural flowers. Ochitegede. Natural flowers zina wezifula echi into natural.
era bayingidde ng'omwana omutimbi yatimbye ekintu nga ebimuli biri nakyo kale yateesemu artificial naye nga tosobola mmulaba kujjako era ffe ab'olugezigezi twamulabye naye yakozesezza natural flowers nakozesa nnyo asparagus bwe bumuli obwo bwa green nabo bayigiriza omulundi guli nebirabika bulungi nnyo nnyini ddala mbazzaayo katini mu chachi mulabye taata abe mukiibi bwayingizaawo omuwala we Neck reception ino, tata abe mchibi tuli naye ate temwera vila. Patrick Omujuka, ekintu yakiwomye mu wali ku reception kwa gata ne ES Photography. Tova okamba tuwali ku reception, nkomao nze Nelly Williams. Switch Satu Biri Emu Akalulu Aha, baba waingila Akalulu kati Engalo, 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 engalo Try, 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 try.
Ferrari. She said, I'm my lover. You belong to me, and I belong to her. Oh, baby, you go kill somebody. They say, love is blind, but I did see her for your eyes. Oh. Temaze, tubongere enduru eyamanyi. Otyo, munsikiriza basore banyabo, tugenda kufuna ekitiibwa kya Buganda. DJ agenda kitukulembera mu saidi eyo, bw'anaaba akimaliriza, Reverend Ebed Mwizerwa, Associate Vicar wa wali ku St. Andrews Church of Uganda, agenda tukulembera mu sala. Njala kwetonda ku akakiika katesitese koko twalesa enzungu teziba na koko nkulu kati ekize kye ekize autukole ki tuveewo akazindalo kakaze wa MC kulira ewa DJ apeya kaimba kalungi Vivian Nejole njo watukulembere mu tukenda
There comes a time when we hear a certain call, when the world must stand together as one. There be someone somewhere will soon make a change. We are all part of a friend. We stand in our own lives. It's you we make a better day. Just you and me. Oh, send in your heart. So that all someone get on the night.
Magaris, vibe. Kakamo, very intelligent, very organized. Era yomu kuba byte experts abamaninga systems yetukozesa. Era bomu omulimu akola bulungi teyekanya. Era kutukiriza. So era olwaleero ndabye ekirabo ekirala kyesirabangako jjako mazina ekyo njoge naye simulabangako nga musajja musanyufu nga leero. I've never seen him smile the way he's doing it today. So that joy Vivian jomuletedde, that happiness, and today is the wedding day. May it continue the rest of the years when you are together. Ekirala njagala kumwebaza nnyo nnyo to be an example. Okuvaayo n'alonda omukyalo mulungi ennyo ennyo nnyo. Ekyo ekitondo nali sikimulabangamu naye kirabye leero. Era kati engeri gye mbadde mumanyi nja kumanya mu ngeri endala. Tweyanzizza nnyo okutuleetera omukyalo omulungi. Era you have been an example to many people who are here who are not married. I think they can board a reef from today. Saagala kwatuliza mannya naye weebali wano. Abongera omukisa ngabe kisaana kubanga omusibata kuliko tezi abaabye mweyagaliza byonna byonna nze sikuinawo tabu kubanga munange bakunzizizaako naye tewali tabu era ndimusanyufu sendija era okuva olwaleero tokyali Bibiani nandugwa ndowo kati gwe Bibiani Sendija obonokolo janena kamuntu kubanga era ebyo bijakende nawo kubanga enda kamuntu yaluma naye kwe Bibiani Sendija tebafukamira naye nali betondedde naye mbetondera mbetondera okubeera nga ndabikanga abayisizaamu amaaso naye era mbeebaza okubeera nti
mwakiriza ne muguma n'ekibi azaala ekibi akikola si bakkiriza okunzaala ne ŋŋamba kale kasita bakkiriza okunzaala katulabe ebiddako ebiddako tubikoze era atasiimye pozi olina nsonga ndala naye ekyokubiri tuukiriza okwebaza eri bazadde bange nebaza nnyo omugenzi Kimba wa Godfrey taata wange omugenzi Kimba wange tannafa yagamba egamba singa wange singa dura namugamba ngenda kufa naye ndese nti mwana wange omugezi okuva ku olwo nali simanyi nti ndi mugezi naye okuva kwa taata wange kwandaga nti ndi mugezi era nensalawo okubeera nga neeyisa mu mbeera ey'omugezi sikubeera nti ndi mugezi nti ndi mubbi wabula omugezi ow'okubeera nti muntu awaayo amaanyi kuki kyakola taata owange yali musajja mwagazi era ayagala nnyo abaana be era bibiya ninkusuubiza bonna abaana bonzaalira neweeri baddaziini njabbalabiira era taata owange awo walaba mu kyalo waba basinga bayinza okuba balowooza nti totuukangayo naye awo walaba mu kyalo yazimbawo mu myezi ena ng'ali ku kitanda n'agamba nga sinnafa njagala abaana bange ebiseera ebyo yali atunuulidde ennyo bawala bwe bali babanjula baleme kwanjulira mizigo nkusuubiza ne bw'olizaala abawala kkumi tolina n'omu gwe tugenda kwanjulira mu guest house
kondomi tweyanze mwebala okukyala ne mutindiga eggendo sirema bebaza n'ebintu byemulesa enkumuli tuninga afunye ekitengo kambibye antiasala nakuza bino byabeera kona mpulire laba makazi mwetale katunigire kona nnyo konira ddala konira ddala konira ddala nyenya nyo nyenyeza ddala nyenyeza ddala nyenyeza ddala tulabye w'abaana bange n'amakondomi beba n'obulijjo beninja How is it? Chiri chiti abantu bange aba bridal bliss. Oina choizemo. Nawo omutimbi oina choizemo. Artificial flowers osobolo zizanyisa ne ka asparagus ako obulamu ne butunyumira. Ono yagenze buli table stand ya isamu asparagus wa green munange ne kirabika natural. Era bw'otunuulira ebimuli byonna mu background bibadde natural. Ne kirabika nnyo nga kiramu. Okitegeera bw'otunuulira ekimuli Vivian kyakutte mubadde muludde okubiraba kubanga oba abakasente baba wakatono simanyi okukola ekimuli ekijjudde bwe kityo. Munnange kirabika bulungi era abagole kyekiriko kati kyekiriko bw'oba olinamu kasente ky'oba otumya Vivian aleese omutindo. Okitegeera tooki tuzikutte tuzimanyidde obusawo nabwo tubukutteko ebyawano nabyo tubikutte erastic naye tumukutte. Now we've gone back to the natural flowers mukirabye bakirabisa obulungi naawe kyettanire ateekateeka omukolo omutimbi w'omugambe ky'oyagala naye bw'aba tasobola noonya florist akolere ekimuli bwe kityo. Bw'owulira akutawaanya ennamba y'essimu eya MTN tujja kuyambako wano Rest TV tubikolanga ebyakabi byokka ku bridal bliss. Okay, nabagambye bayingiridde mu suuti yaabwe eya dirty cream ne ka blue ne gauni nga bagikyusizza omukyala ng'akyusizza ne bakuba vibe omwami azinya amazina aba internal affairs bannaffe amazina mugajjawa mugajja wa mujano Christopher wali abantu betwetaga muigiriza amazina ng'omwami mubiru tamanyi mazina twetaga tumuigiriza amazina tuina tuina Jackie Lingla tamanyi mazina so we need twetaga yo ka training ako aba internal affairs mujje bambi tubetaga Christopher. Okay, ne bayingira mu mazina amanji ennyo olunaku lubalumu tebaluddamu luno ozina nga amazina go handsome jolly joe nayingirawo abiyo muziki gwe ngamba ayabas kakati omwana wattu kyabaggu yefuze ekintu nga bulijjo okubeerera ebumwamulaba kujije ne kujabalala akikubanga. Okay, Patrick nabagambye yakyo kuwomyemu omutwe. Patrick akubiriza abagole omwami okutambulanga ne mukyala we ku mulimu bwaba atambulako akawungeza atambule naye bwaba agenda mu gimu agende naye bwaba agenda ku kyaki agende naye namugamba naye ku mulimu agende ne mukyala we nga bulijjo agenda amubanjulira kati ku mulimu bwatuka abagambe banayono ye Vivian mukyala wange wakiri bamumugobye naye nga amulese. Okay, Vivian akyusiza mu royal blue giltaring. It's a giltaring royal blue. That ka material is so nice. Figure ye nevayo wansi bakayitanga ka fish oba bakyakayita kamukutenga ka mermaid wansi ne batekawo gathers is a royal blue nalabika bulungi wano nno ne bamuterawo akatimba just okwongera olugeri no wansi luba luzitowa kati kino kyayambala mu mukono kimuyambako okubeera ngaali free nga teyesikasika mumanye ebyo byemwesikasika ebyo ebibalabisa. Vivian yabirengereddewo ye n'ateekako akakono naazina amazina ge nga teriika amugambako
okitegeera ng'era tolina ky'omugamba. Jolly Joy yakyusiriza mu Ankara eya Ash Grey n'ayisaako ka Royal Blue. Bangi mwebuuza colors zino tuzijjawa naye nga bw'ogenda ng'ogimanyi kikuyambako ku lunaku olw'embaga era y'ensonga ezimu ezikulabisa program efaanana bw'eti. Kati nno naawe atakola mbaga mune nga kikyagaanyi, Copper Fashions osobola okulaba nga okola ekintu ekijja. Kati nno bakama bange baŋŋamba siibula siibula siibula, naye nange nombasubwa naye siina kyakkola okuggyako okubasiibula n'enkoma wano. Omwami niwe Jovan alemedde ku luggya, bw'oba osobola okubaako ky'okola ennamba ye ya Airtel bw'onoogikuba tugenda kubeera nga tumugambako nga tumukufunidde ogw'ebintu naye naye ave ku luggya. Ok, amanya nze Nelly Williams. Regan Irakoze yabadde ku kamera akolera ddala omulimu omulungi ate 2023 twagala okusima mukulu Regan. Njagala okwebaza nnyo Programs Director Jita David. God bless you, thank you. And to say thank you to my MD Pastor Charles Kasibante, I love you. I want to say thank you to my producer Loretta Given, I love you. Mbera ziza nnyo mwami mubiru nkutumiddeko nnyo. Niwe Jovan ne Edith, ekintu ekyo kye mukola omusango guli basalirwa. Paka next Sunday, Tuesday temwerabira tubeera ne repeat. Tugenda kubiddamu byonna olabe class ku class. Sisobola kusukawo Nelly Williams gemanya gange nyamba ziddwa banaffe abakushona designs. Muno nga mutukutusizaako emikolo ez'okwanjula saako n'embaga.